أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونقرأ جو twasomye aya sura Safat ne tulaba nga bamalayika batubuulidde nti mu ggulu eyo fe gye tutamanyi naye ng'ebikwatagana n'eggulu batubuulye information eriyo. Aya ey'ekikuminkaagamunya yagambye wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Jibrilu alayhi salam bwe yali ayambuka ogenda mu ggulu ne nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawma al-Isra wal Mi'raj, ayina ekifo we yatuuka kye bayita Sidratul Muntaha, ekifo awakomwa ebitonde. Fataakhara Jibril n'agamba nti nze nkomye wano. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أهنا تفارقني tumaze okutuuka wano katuyagala kunjabulira. فقال n'agamba ma astati'u an atakaddama an makani, sisobola kuyisa ekifo kyange kino nzinga Jibrilu wano wenkoma. وأنزل الله تعالى حكاية عن قول الملائكة. Allah nassa aya eno nga atunyumiza ku bigambo ebyogerebwa malayika ti wama minna illa lahu makamu ma'lum, tewaliyo mufu okujjako nga buli omu alina ekifo wakola ki, wamanyi nti nze wano wenkoma. Eyo ahadu asbabi nuzul, sababu nuzul emu kuzo mu aya. Abasoma mawulidi mukimanyi wano nga tuziika waliwo Sheikh Yusuf akayimba kagamba katya a'la samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. ti a'la sama waggulu mu bbanga eyo sama Muhammad yalinnya ne Nabi sallallahu alaihi wasallam ne batuuka batuuse Jibrilu qala lahu taqaddam. Jibrilu aganze nkoma wano naye goyongereyo nze nkomye wano gwe kolaki. Aya eno confirming akava Jibrilu atuuka gamba Muhammad nze nkoma wano Sidratul Muntaha. Al-Muntaha kitegeeza awakomwa, tubamalayika wano tetusukkawo, naye gwe nga bw'olina invitation letter bakuyise gwe munnaffe oyongereyo naffe tukoma wano. Onjabulira nti buli omu alina waakoma. Kitegeeza nti nga bebaga nti bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu, buli muntu alina waakoma. Oyagala okulaba president waliwo emitendera gy'oyitamu. Jibrilu alayhi salamu agenze nkoma wano Muhammad geeko wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Tubamalayika buli omu alina ekifo ekimanyiddwa. Waliwo malayika atatuukangako mu ggulu lyakusatu nga lyakoma ku lisooka na lyakubiri. Naffe wano bwe tufaanana. Olwaleero nga Sheikh Yusuf yafudde bali bamulanga mu muzikiti kafa kimala, waliwo gwe balangako ku Skynet radio y'ekitundu, waliwo gwe balangako ku kizindaalo ekibeera mu kitundu nga bakoma, waliwo gwe balangako n'atuuka mwana wattu ne ku CBS, waliwo ne kubayinza okulanga ku TV. Kuffe nga ani yafudde asobola okulanga ku TV? Wanika ku mukono tukulabe obuzito obwo. Nga kiki ekikutwaza ku TV okujjako ng'olese olamye nti ente zange ezo bbiri mutunangako emu ne muteerayo ekirango ku TV? Ye bakiwe baani? Gw'oli mukulanga mu muzikiti khalas. Sheikh Yusuf yafudde, tumuziika mu ttamu essaawa 10. Ebirango mutaddeko ku CBS nti tubikire yaani. Sheikh Wamala otuuka ku TV Voice of Africa. Wama minna illa lahu maqamu ma'lum, buli omu alina wamanyi waakoma. Tugende aya twakomye kuyakomeko eggulo, aya 17 olwali tuyinza okumalako essuwa eno inshallah. Twagambye nti
walaqad sabaqat kyamala dda kyakulembera kalimatuna ekigambo kyaffe kyakulembera okuwandiikibwa mu bwino kyaggwa liibadina almursalin eri abaddu baffe abatume betutuma. Allah alonda bulonzi twagamba obutume Katonda akulonda bulonzi tebabusomerera yoga kansome obwa shekhe bwe ndive Madina nyongere emyaka 7 mbeere omubaka. Nabiyul ummi nabbi akola ki tasomye al ummu kitegeeza maama al ummi knowledge ayina yabwa maama tayina knowledge nsome ndala knowledge Allah yamwigiriza allamahu shadidu alquwa dhu mirratin fasta Allah yeyigiriza gwayagala nga bw'aba yagadde buli muntu bamuwa entegeera ye mulimu abayina entegeera nga yakaveera kanakeerwa akasukaali ketuguliramu bulijjo ku maduuka nga tuddeeka nga yentegeera ye mulimu ayina akaddugavu mulimu ayina akakiragala mulimu ayina kilo 5 akakutiya mulimu ayina kilo 10 mulimu ayina loole gwogwawa naye wenyini weyogandika naye ndowooza nze ndi mukakutiya kiki ekiraga nti oli mukakutiya watekwa kubaawo ebiraga. Allah agambye nti abatume baffe kyaggwa dda mu record kiki kye yawandiika innahum abatume mazima ddala bo lahumul mansurun be bagenda okutaasibwa ekyabwe kirina okuyitawo nekiwaganya liyudhhirahu ala ddiini kulle kiteekwa okudominatinga amadiini gonna walaw kariha almushrikun aw alkafirun kababeeri nga bamushirikini baagala oba tebaagala one time one day eddiini eteekwa okubanga eri waggulu oba oyagala oba tuyagala. Wa inna jundana mazima amagye gaffe kyaggwa dda lahumul ghalibun be balina okuwangula. Allah yaga nti abali ku sayidi yaffe abalwana bwe babeera nga abatume be bakamanda ffe abagoberezi ffe bamagye agambye abatume balina okufuna obuwanguzi automatically n'amagye galina okufuna alghalibun be bajja okuwangula. Tukitegedde basiraamu abamagye baffe bajja kuwangula amakulu abanaalemera ku busiraamu ne babwekwatako ge magye ga Allah fa inna hizba Allah pate ya Allah be bajja okuwangula bajja okwesimba bapate ya Allah be baliwa buli yenna akkiririza mu ddoboozi erigamba Allahu akbar nokkiririza mu la ilaha illa Allah abo be balina obuwanguzi. Olaba namuzina ensi ezaffe zikyakula abantu batuuka ne bagamba naye abasiraamu mutusinga waliwo kiwiddeko bakyogera. Juzi twafiiriddwa wano omuyimbi omututumufu yabaddaani ne bamuziika mu keese y'ebbeeyi yakafa recent mwezi gumu kuwasira nnyo gobeera by'abayimbi naye yani mwaka 10 mwaka 10 ne bamuziika mu bintu ebyebbeeyi abaana ne babinona tebakkiriza kuze. Omukazi obwakola komenti agamba abasiraamu awo we batusingira oddira otya miliyoni 5 noziziika mu ttaka mbuziika mufu. Akomenti yali ku waliwo yajimpiriza wano ku WhatsApp abasiraamu we batusingidde miliyoni 10 ozanyisanzanyise mumuziika mu muntu bamutekayo n'endongoye baana enzongo basuna za biti tese mu kabuli kati bava bagaa nti kama dane sulaiti nani ti tusimule enkoko tekyali mbisi nga bakijja nga bateeka wali nga mayiti bagissa wali eri mu suuti ya sente mmeka mitwalo 2 abantu banoonya sente za kulya chapati tebaziraba. Gwalaba baana kutembeya masuuti bagatadde ku bibegabega ag'emitwalo eri gye bagatunda emitwalo 5 nakugaa nti suuti yammeka muzeeyi nti gumu kitundu nti nkwaka sambuleeti yagijje ku mayiti asalwaki gijje ku mayiti ayina kyasala bwaweza mayiti ze10 kati abafumu bamazeeko eddembe olw'ebyobugagga bye babaziika nabyo. Bannaffe edda bakabaka babaziikanga ne gold nabiki obutamanya nga bukyaliwo naye singa bakuzigira nti abo baziikawo kabaka naye nakakutiya ka gold tuyinza omulekayo wallahi titukkiriza kudiibuuda kisoboka.
kati abantu baziika eggwanga lyavu banoona bwonoonyi baziise mu keesi kakati keesi ye bwe bagijjayo enkyo gisanga bagitadde nateete wali yabadde ya miliyoni mmeka banyo bennyini abazibaguza bebagaa bebazibatuma ye miliyoni 5 nti ye mashaallah fetukuwa kashi 3 akati njagala nkubuli omusajja akuba chapati afuna ddi miliyoni 1.5 mu chapati yabagala zifuna ekiro kimu nga ne munne ziri 3 bagabane 2 kujja kujja mu maiti kutiteeka wali nga mujambulamu ngoye ebikunta nga mulekaawo nga mutwala ekyamwe mukiteeka kumona wali nga batunda kipya yagamba nti abaneekwata ku kyaffe ng'emagye gaffe inna jundana lahumul ghalibun mwe mujja okuwangula bingi bye bagenze bawako obukakafu abasiraamu mutusinga omuntu bw'afa muziikirawo ate mukwata obudde abantu bali mulooni omuntu yafa naku 2 mukyali awo looni yeetambula yebona ofiira abantu 7 mu mwezi kati ate mwe mumaze ate ne mugenda ku lumbe lubeerawo olunaku ki lwasande lwa 6 ababi b'ennyimbi olw'omukaaga ne sande batandika okugenda ku lwakumeka ku lwokutaano olw'omukaaga looni tetambula ate ku sande ennaku mmeka ezo kati jjamu mu mwezi mulimu ennyimbe ez'abantu bo 4 3 ezo sente ogenda zikola otya kakikola abafirika teri asobola kwewula nazzaayo looni abazungu bo bakimanyi nti time is money bwe bozanyisiza obudde obozanyisiza sente bino ebyogaa twabadde ku mbaga ya gundi ate alujo nemugenda ku mbaga nomalayo ennaku 2 bwe nolowooza tolina kyokoze nogenda ku lume nomalayo 3 ezo ziri 5 ku mwezi osigaza 25 nemugenda ku graduation y'obwana bwa nasale ogatola mu mwezi mulamba muli ku graduation butaddemu gawoni buli anti bufulumye mu university abasajja bakulu muno n'ebiseera muli ku bwana bwa nasale mukuba mu ngalo bumaze diguli mubukiina bukazi bwatu obulimbo bwenkunala babonoonedde ebiseera time is money wano mu Africa generally abantu kye batava lyowinga biseera abazungu kye basinga okumanya mu nsi wano nga tebanategeera kirala biseera ng'ogyeko abasajja abavuga ennyonyi n'abasajja abakola ku radio ku TV be bakyasinza okukwata ebiseera amawulire ga ssaawa 4 era kunnya olutuuka gabagammeka abagasoma basula muli munda olowooza oluusi ne mukazi abazire kati bakwata boda time kuba ogenda kusula business kati obusiraamu bwategeka ebiseera swalaatu dhuhuri erina ebiseera biri limited asr maghrib obudde bw'omusiraamu obulaba week mulimu obudde ate ffe tetulina budde bwetunuulira mu eddiini yaffe kusaala eddakiika ziba mmeka okufuna wuzi n'okusaala idha nudiya lissalati min yaumi ljumaa fas'aw bwe muwuliranga baaziinye mujje olyabe fasaw ila dhikrillah mujje eri essala tujja budde ki ng'omaze kuwulira muki wadharu lbaya lekerawo okutunda ggala edduuka omwazinyo maze okumuwulira so sikukeera ku jjuma nti okedde mu muzikiti ogombera onyenye weebake obusi busiraamu obusiraamu bukwagala buwulira omwazinyi wadharu lbaya lekerawo okusuubula n'okugula genda osaale eswala yaddakiika mmeka baka faidha qudiyat ssala esala bweggwa titwetaaga ibaada zo ndala fantashiru fil ard mufurube era wetaaga okubeerawo imaamu ng'alina kibooko swala bweggwa kugenda ng'okubakuba bavubuka mufulume mugende nkole siramu tibwagala idanasi ejjuma ewedde bali mu muziro ensi kyabadde ayiseemu naye akalulu ke baakagizanyi gwe ne b'ensi gye bikwatirako wa bantu bakola oli ku kalulu kaggwa dda ne pulezidenti balonda mulala okyali ku kalulu kuba munno mulabyeko ku jjuma toddangayo mwebale kulonda akutte ku mukono akutwala wali mutule ku biti oli mukatulinde n'asuli tugisaalire eddala obusi busiraamu osala kubeerawo imaamu ng'agenda akuba bukubye bavubuka kubafulumya agenda kukola bwe busiraamu nga ayagala nnyo okumutendereza wadhukuru llaha kathira mugende eri ku mulimu gyammwe gye mba mwogerera allah ntabagalawo mujja kwevuma obusiraamu bumise n'obusiraamu abasajja beegomba dde okuva obusiraamu nti abasiraamu nti ekitulagala abasiraamu babeera bagagga ne batamanya nti abasiraamu bakozi nnyo ngekibayitira okukola kuba na famire nene
niba tumaze okuwasa omukazi omwemu nga bannaffe ne twesulira ennanga kati gwolina abaana omukazi wo buli mwaka azaala bana ofuna abaana bana fakitole yefulumya bana kale buli luvannyuma lwa myaka 2 bana obufungo bumazemu emyaka 10 baba bameka owabaana 2 asobola okunyumya wali muziru ebitabo teri emmere tewali oyo anyumya ateeka okukola ennyo okulaba nga obulamu obukola ki naye alina omuluweerezaayo omukeno wa 5 n'akawunga kwota n'agamba mutetenkanyiza okumweyiye ng'adda mu muziru ng'asamba bulatti leeta ludo musiraamu yenna ali ku ludda asaana kusiba kogenda kuvumaganya obusiraamu mu mukwato oyo mu mukwano bali abannaffe mbaleke bo bakube beting budde mu buwono tewali kaseera koti kwa kuwonoona Allah yagamba nti wal asri ndayidde time innal insana lafi khusri buli muntu arajizanyiramu ensi musazi ila alladhina amanu kujjako abakkiriza bemanyi obudde sola bwe gwagenda kukola ayo tuveyo Allah agambye nti amagye gaffe ge galina obuwanguzi mu buli ngeri yonna gwe buloonekwata ku bya Allah tojja kusemba nakyo gwe biveeko ofudde owanguddwa fatawalla anhum baleke batunuulire ng'atabalaba so ng'okola ki mu Luganda kye tuyita nti bassa akasiiso gwe somesa bagaane obaleke naye nga information ekoze eki etuuse okulil haqqu min rabbika faman shaa ayagala ajja kukkiriza waman shaa olowooza mmwe muli mityana mwekka information tugiwa mmwe alina mumugere mukisaasaanye ayagala akkirize ayagala agaana tebereza nabbi muwe yajjira yalina mukazi we Khadija Abubakari Ali nga balinawo bazaidi bantu 5 naye tunuli aba5 information yatutuukako kati fe tuli bameka wano gwe nawe oyogera bwogeziyo amaanyi agatambuza message gaani ya Allah innaka la tahdi man ahbabta gwe tusobola kulungamya gweoyagadde walakinna Allah yahdi man yasha tusoma bulijjo nti man yahdihi llah Allah gwasazeewo nti gwe oli bamulunga mukobeere ng'obadde otunda mbizzi ku kyalo ojja gitunda emyaka 6 gw'ensambu osiramuke kyetubalabyeko tajja badde mukafiri myaka na myaka man yahdi llah Allah gwe yagaa nti gwe olifuina hidaya fala mudilla lahu waman yudlil lahu Allah gwe yagaana n'oli bakuzadde seeka fala hadiya Allah agaye nti abali ku kyange be bamagye bange bajja kuwangula naye gwe tofudde tubafaako nnyo kubateekako mwoyo pabwa ebalongoosa ebatusa ku hidaya siiyo batunuulire hatta hin okutuusa akaseera lekanakola ki lekanaatuuka akaseera kayinza okutuuka Allah n'akwagaliza obusiraamu golowooza kuva edda otula muzikiti okuva edda otula muzikiti naye hatta hin akaseera kajja kutuuka olabe nga continuously buli wiiki ojja buli wiiki okola ki ojja kimaze okukukwata baleke hatta hin akaseera bekanaatuuka bajja kukitegeera teri atajja kutegeera nti obusiraamu haqq bwe kira kikulenya okutegeera nga oli mulamu ojja kitegeera mu ssaawa yaki Allah agambye mu suuratul Hijr rubama yawaddu alladhina kafaru akaseera mu buli ngeri yonna kateekwa okutuuka oyo yafanga simukkiriza yegombe nti singa nafa ndi musiraamu Allah n'agamba nti ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqaatih wala tamuutunna munyambe temufa kale waakiri bwe muba abalamu mukole bye mwagala naye essaawa y'okufa hin hatta hin akaseera k'okufa bwe kaba katuuse temufa okuggyako munyambe mufe nga muli baki bwe munaafa nga muli basiraamu nange nfune entandikwa kwenja okusinziira okubawa rahma yange saba Allah atutenga tuli basiraamu wa absiruhum bateekeko abiri gwesomesa tulina maanyi gakukwata la ikraha fiddiini eddiini si yakifuba giyingiza muntu nedda gwesomesa abaganye wa absiruhum bateekeko abiri fasawfa yubsiruun akaseera kajja kutuuka balabe kyosomesa nti kwali kuzanya saawa egenda kutuuka abantu bakakase nti ya rabbi ayi Allah tuzzeeyo ku nsi tukole ebirungi tumaze okukakasa nti ebintu tebyali byakuliisa bijanjaalo mpiso naye ng'essaawa takyakola ki gwesomesa nti siriimu mubi
abaana bagane bo bagenda alaali fasawfa yubsiruna kasera kajja kutuuka bakirabe omusajja omusajja kikigundi ng'owotose sotoka kuyiseemu nti bwe musomesa gonna mazima bereere ti alaali aleesa alaali gwesomesa ayina amatu ajja kuwulira gatunuulire ng'omaze okusomesa wama alaika illa albalagh tusina kitukuvunaana tetukwina kyetukubanja okujjako okutuusa kyetukuwadde eri abantu gwe kisomese kyo kiyitewo okuteeka mu nkola Allah yasinga okumanya baatuka ekiseera ne bagana nabbi okusomesa osomesezza ate situganye nti otulaganyisizza nti bwe tunaaba tuli bajeemu ku kiyama bagenda tubonereza nti tubadde tuteesa nti ekibonerezo kisaba Allah kireete kashi wano kati twagala bya kiyama oba gyali nga ddala omukakasa nti alina pawa akireete kati okukafira olaba grade eyo Muhammad muzaale wamuli abeera nabo mu katale atambula nabo wa ti Muhammad byosomesa tubiwulira naye ddala bw'oba okikakasa nti bajja tubonereza teweerwisa kukiwa biseera nga tumaze kufa kash leeta kati ayemba mugamba nti bw'abanga Muhammad gayogera mazima okuva eri Allah famtur alaina hijaratan min as-sama gamba katonda atonyese eyali badde enkuba nga mayinja nga gafuba omwomu awitina bi adhabin alim oba yete ekibonerezo gwe kyowulira nga kya bulumi okituleetere Allah abirina ebibonerezo batayina waliwo abiko ebibonerezo bya Allah genda ebusogola b'envunza kyezikola abantu ziruma abayizi abazadde headmaster bateacher ne PTA bonna balwadde ate ne bakkaanya zino si nvunza wabula bwakyabazinga bwe butannateriira ne babatwalira eddagala ne bagamba abazadde ne bagamba abaana mudduke temukkiriza okubateekako eddagala okakuzanyira ku buwangwa kati ennaku ezo nalabye ku TV envunza Allah yazibajjiddewo oba kikyali Allahu a'lam ne substitute Allah yabakyusirizaamu n'abaleetera ebiku mwalabye ebiku nze sibirangako bukyanzaalibwa bye nalabye obusobola nga babiraga mu mpataanya z'ennyumba naye nga bitambula ng'enkuyege mbuuza ebiku n'envunza ebadde choice otuwonereko kimu oyagala ki otwala envunza kujjaku nga tuze ebusoga saagala oluze choice ng'oli ku bikuwa byene e Buganda n'embunza z'e Buganda ssatu zikulumye nnasu z'entudde embuza y'ebusoga ekulumu okuva ku dduniya paka ku akhira buli wamu erumaawo tidduniya wala akhira ndowooza akhira mugimanyi gye njogera n'edduniya mugimanyi tezina rahma ajakanda ate biri si biku bwine bya subhanallah azab Allah kyagamba afa bi'adhabina yasta'jilun ebibonerezo byaffe bye bapapira mbu bigirewo kashi wano istijal kupapa al'ajala min ash-shaytan okupakuka kwa stan wa ta'anni min Allah obugumiikiriza buveri Allah yasta'jilun bapapa basaba ekibasabya kiki tebalina yaqiini nti ebintu byeboogera kiki mazima naye Allah agambye nti faidha nazala bwe kinaaba kisse ekibonerezo kyaffe bisahatihim mu mpya zaabwe empya kiki ye purulo y'ekigambo olujja purulo yakyo mu bungi tetuziyita nzija tuziyita empya si bwe kiri master atuga abaana batamanyi Luganda nti abaana betuzadde kati maama mukiga taata muganda munakuli kati abaana baogera Luganda tutaliyo kisitamanyi kintu kimu beki kisitamanyi bebaana betulina kati taata muganda maama Museveni wakati awo waliwo Luganda Lusebbeyi olagawa ngenda lya gye luli Luganda olwo oba abaana kati bakola batya Oluganda ne baluyita baba basomesa Oluganda bamaze Allah agambye nti ekibonerezo kyaffe kye basaba
kijje mu ssaawa gye bakisabiddemu ffe si bwe tukola tetujja kukireetera kusa naye bwe kinaaba kizze mu mpya zaabwe fasaa gagenda kuba mabi nnyo sabaha amakya almunzarin agaatiisibwa abantu abaatiisibwa ne bateddako bwe kineedomola ojja kuwulya ekinaava mu yebiraka masita lwaki ebiraka bino babyogerako gwosomesa oluganda kisoko ekinaava mu yebiraka ebiraka bibaaki oyasomesa luganda mu sekendo alina mu diguli kati bwatubuulira ekigambo kiba semantic kibamu enkokoto sementi allah agaa nti singa ekibonerezo kyosaba kati teffe tetujja kukikuwa sport nga bw'okyagala naye bwe tunaakireetera mu budde obutuufu bujja kukukeerera bubi gwe kwe tubuulidde n'ogaana okweddako taata agambye omwana we mwana wange ensi yafa togenda ng'alaali at least otwalanga akapiira tinze sirira switi mu kaveera ogambye otya ekijja kikole ki nze nafa naro namutima naye bwe kijja n'agenda bakebera omusaayi ng'akantu kagambye nti kiki fasaa sabah amakya lw'ofunye akabaluwa akategeeza nti oli ki aba positive amakyago gabeera kuno gwe baatiisa n'agaana okweddako n'asigala mwalaali obudde bwe bukya atunula biriroliro ebiriroliro bye biki omanyi n'oluganda singa Qur'an yakkira mu luganda sikakasani mwali gitegeddemu era allah yebale gissa mu luwarabu kubanga singa Qur'an yakkira mu luganda olwaleero abaana abaliwo ne bagisoma n'ebisoko byalwo ate mumanyi luganda twali twetaaga omuntu ng'amanyi oluganda olw'edda agibasomese mu luganda oluliwo tetugezaako bugeza naye oba message efunika mungu yamanyi kubanga oluwarabu okulugjayo ojenga olwalawala oluwarabu si saudi ojenga otambuza ebigero gy'emityana information egiwe banno olugendo ndaba lunene ekigambo kigenda okuva e saudi okutuuka emityana nga kikooye ate mwana watu negenda okiwanga naye mukoowu kati kifuna obuzibu bunene nnyo okumuyingiramu ate kirage impact yakyo ku muntu oyo allah agamba gwe gwe tugambye n'otusaba ekibonerezo kijje ffe tujja kireeta mu budde bw'oyagala naye tulina obudde ofu obutakireetera mu budde bw'okyagaliramu si bugayaavu nakwerabira nakwesuleegwa nagamba wabula fala tahsabanna alladhina surat ibrahimu agamba atya fala tahsabanna alladhina fala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu azalimu mmwe temulo kigezangako okukirowooza nti allah yesuuliddeyo gwa naggamba ku bye mukola neweeyisanga bw'oyagala sirimu natakwata kugusoose nobba ne batakutta kugusoose n'okola byeyagala tolowooza nti allah yesuuliddeyo gwa naggamba takulaba innama yuakhiruhum allah akyabasiza kasiiso liyaumin taskhas fihi l absar waliwo olunaku amaaso le gajja okukumyuka tugaye surat ibrahim allah agambye nti wala tahsabanna allaha ghafilan togezangako lumu n'okira otwala nga kyakubalaata n'olowooza nti allah ghafilan ghafila ye muntu yesuuliddeyo ki atapfa ku nsonga gotta n'oyenda n'okola otya allah ng'abiraba naye tolowooza nti yesuuliddeyo gwa nagamba ghafilan amma ya'malu innama yuakhiruhum allah abassa akasiiso asooka abatuuse waliyo olunaku yaumin tafkhas fihi al-absar waliyo olunaku amaaso le gajja okukanuka gwe ssaawa eno ga nti kale oba siriimu gyali kaŋŋendeyo ndaba oba enkyanankwata sikoota ajja kukukwata era allah ajja kukuleka weeyagala genda okubeeta babooda b'oyagala genda okola ebyambo byona byoyagala naye waliwo olunaku lwabajja oga nti inna batsha rabbika allah bakuvumba katira omuwulira nti ankutte allah agambye nti watawalla anhum batunuulire ng'atabalaba kitwayise okussa akasiiso aya eyo efaanagana n'eri hatta hin paka akaseera kajja kutuuka ye akaseera akamanyi
wajja okukwata yatandika okujjukiza byonna naye bannanga bakwata Qur'ani mu basaasire aya eri mu Giraabo y'ekikumi-mu-7 era bwefaanagana n'ekikumi-mu-7 ennyukuta eri egyo ejawula eno etandise naffa eno nawwa wa yokka neffa wa neffa mu Luwarabu bya njawulo naye bikola omulimu gwe gumu. Abazungu balina ze bayita ennyukuta ennyunzi baziyita bate mu Luzungu ng'akagambo and. Mu Luwarabu tetulina ennyukuta ennyunzi nnyingi. Eza conjunction abasoma Oluzungu baggulawo ennyukuta ezo eziyunga sentence ku sentence. Oluwarabu luli so sensitive. Tulina ennyukuta eya wa eyunga, fa eyunga, ne thumma eyunga. Ziri common ku bantu abayiga Oluwarabu aba bulijjo. Bwe tuba tusomesa abaana aba O-level ennyukuta ezo 3 zituseera ennyukuta yakessira. Zisukka 10 naye just tuteekako essira ku eri omuntu abeere ng'alinawo kaakaki. O-level ordinary kintu kya bulijjo. Omuntu wa bulijjo nga bw'atero mu ssente aba n'ebitaano 213 ordinary. Naye birina amakulu ki mu Qur'ani wano oba mu Luwarabu? Singa oli agamba jaa Zaidun wa Muhammadun, ti Zaidi azze nani? Naye agamba jaa Zaidu fa Muhammadun, sentence yimbaze ne Muhammad. Naye bwe nkozesa akagambo fa kategeeza nti omu ye yasoose okujja ne wayitawo akaseera kaki n'omulala najja. Fa etegeeza harfu atfu wa ta'qib. Aqibu mu Luwarabu ekigambo aqibu kitegeeza ekisinziiro nti bajjire lyanda kuki. Naye singa nga jaa Zaidun thumma Muhammad kiba kitegeeza litaraakhi harfu atfu wa taraakhi wayiseewo ebbanga ddene noono n'akola ki. Kiri very sensitive nnyo okumanya obuntu obwo. Era kyovula si buli muntu nti asobola okuvunula Qur'ani ng'omanyi Oluwarabu luli ordinary. Waliwo obuntu obujja okusiba. Kati for example Allah agambye kutila al-insanu, omuntu yakolimirwa, ma akfarahu, obukafiri nga busussa, min ayi shay'in khalaqahu, yetwala alaba yakolebwa mu kiki ennyo ekibbi. Surat Abasa n'agamba atya min nutfatin, nga namutunda mu nutfa, amazzi agalina eminyira, eminyira gya bbeeyi. Kale iwe ekikolondo lwawo ani akyegomba? Kivudde mu gwoyiza kizzaayo nogandi aje ekikolondo si kyange si kibi nokyesiga ng'ebizigo. Bbeeyi ki gy'oyina eyava mu mazzi agalinga ekikolondolwa? Allah ayagala okukuvuluga akugjemu amampaati ng'omuntu bw'anagamba gundi weewulira kinga nkumanyi tetwasulako naawe mu kikunta ng'ebiko bitulumire busoga nakati wallahi ammanyi obadde ogamba kisebo kyewo kakkanye ontegedde. Kati Allah alaba nti amampaati g'oyina wavaawa wava mu nutfa era bwakukakkanyiza. Nutfa yayitawa werumika bwerumisi lyava mu nnyindo nga musaayi, yava mu bifo ebikyafu ebi. Ekyomusajja n'omukazi ya rabbi ng'ayongedde otokakkanya. Min nutfatin khalaqahu. Nnyonyamu ennyukuta ate amanyi aya eyo. Min nutfatin faqaddara. Olaba ekigambo fa ogiraba? Etegeeza nti nutfa olukwatagana n'eggi faqaddara, tewayita bbanga ddene. Fa ekulaga nti tewayitawo bbanga ddene. Allah n'atandika okupanga. Thumma naye ate nabo bakozesa summa. Bw'obeera mu lubuto omalamu emyezi 9, thumma oluvannyuma emyezi 9 giyiseewo, bbanga ddene wakati wa nutfa n'okuzaalibwa. Asabila
yassara ekkubo n'aligonza atya mwali mulabye ku nte ngigenda okuzaala ekkubo lyayo lifaanagana erya bulijjo Allah ateekamu bagita fluid ateekawo amazzi yassara agagenda wabiri nga wagunda nga ebanudde okubanula kyeki n'amazzi ani ateekayo bateekayo ebizigo oba butto mwe mumuyiwayo amazzi gava waago gateekateeka omwana agire mu kitiibwa awali smooth ogire mu mazzi amazzi ago ogalaba nga bwolaba ekisolo transferringa knowledge eyo gijje ku kisolo gisse ku maama ng'agamba wama min dabbatin fi l ard tewali kitambula ku nsi wala tairin yatiru bijanahai wadde ekibuuka illa amamun amthalukum bibafaanana mukuzaala ente bwerumwa ne maama bwalumwa asabila yassara laba ekkubo bwalitaddemu obugonvu taddemu amazzi ag'ekitiibwa mugenda okuyita amazzi bayinza ogakutera ku suwaani essaawa eno n'oganywa wava waggwe kanya kutemekerwa waatiro kwagala wansi wano kakati bw'omala okufuluma emyaka gyana summa oluvannyuma emyaka ana giyiseewo njagala otunule aya gye nsinza okwagala katonda atta omuntu emyaka gye nga giweddeko yabwakozeseza ennyukuta eyaffa eyo ffa yetuleetera okuziika amangu ennyukuta eyo yokka ffa yetulaga nti olufa tukuziikirawo mu Luwarabu kyekitegeeza lwaki kubanga ennyukuta etutegeeza nti ekintu olugwawo tokiruyisa kolerawo mangu lyanda kulyanda amaatahu amutta fa akbarahu ng'amwagala mu kabuli ye ennyukuta eyaffe eyo kaffa kekatulaga nti olina okuziikirwawo ye mu kabuli ng'agenda alizuukira ye thumma wajja kumala kuyita bbanga eddene bali bayagadde ankyali kujjayo naye bakozesa zesumma ne fa kati yo Mwarabu aba abitegeeza nti bakozesa fa wateeka okuyitawo ebbanga katono thumma ebbanga liba ddene ye mu lulimi lwaba abikola ki kakati nze naawe bamulya amatooke babiteetaagisa okukola ki okuteekayo ebirowoozo kakati kyembadde nkugamba nti aya zino zombiri ebigambo bye bimu naye zaayawukanye mu fanawa naye yo Omwarabu ategeera lwaki wano bakozesezza fa lwaki wano bakozesezza wa nga te zonna zikola omulimu gwe gumu ye muli aba akifuna nyini lulimi aba akola ki omuntu mu lulimi lwe era kyovulaba ensi bw'eba egenda okufa esooka kufa lulimi kubanga abantu bamu tebajja kutegeera Allah yakola ennimi zaffe nga aya wa min ayatihi mukimu kubirako obuyinza bwe gye muli ikhtilaafu alsinatikum okuba nti mulina ennimi ez'enjawulo ate nga mufuna information munnaki ekimu buli lulimi lugagga mu bugagga bwalwo naye abantu be beenyooma fe olw'okuba tuli baavu tutuuka okunyooma ennimi zaffe n'otuuka okulaba ayogera oluzungu n'olaba nga wakitalo ne batuuka okutwala abantu mu paliyamenti abatalina amagezi olw'okuba basoma naye nga amagezi tebakola ki ne baleka abasajja abakulu ba Haji Ishaaka abalina amagezi oba ntegereka kyali kyetaaga wadde omwana gwe mbadde ndya nawe wali mmere mbagambe mbabuulire nti okusinza Uganda nga bwefaanana ne levo y'okutegeera kw'abantu baffe kyetaaga buli muntu awezezza emyaka 4 yaba akuba akalulu ogenda n'obuuza omuntu lwaki olonze omuntu nti nza nyambalira bulungi mubuuka ali simaati eri tetwagalayo masimaati nti kati waki oyo omuwadde nse bwe yatugulira ebikajjo ku kyalo kaakati omuntu akyalina statement ez'ekika ekyo asana kujjako kalulu nti buli alina emyaka 4 yaba alonda ate awezezza 5 yaba yeesimbawo ku bwemupi tufune eggwanga tuleke kugoberera abazungu kube abazungu ayina 18 ne waffe yenkano wa 5
eno ewaffe yosanga omwana ng'alina diguli eya economics naye nga tasobola kugula chapati okujjaku ng'ataddeko ebijanjaalo naye nga yasomesa economics mu university asomesa economy ya America nasomesa eya Russia nasomesa eya Uganda naye nga talina coin ne kasigala banne bamuwaako kana akatundu akasigadde nimbi ubone niyo abasomesa economics otetuwera asomesa senior 5 ne 6 abaana ne bayita bulungi naye bwogera omutunulira nga ine empale ezi abaana bazimanyi tobulayi master agenda kugira mu redi owa economics kitegeeza yetayagala kufuna newaffe education yayo ekusobera omwana n'amala diguli nga tasobola kutunga sapatu ye taata sapatu yayulise nti njagala mpya mumanyi obuti bwe tusokooza amannyo nga tumaze okulya emmere mutera okulya mu woteeri buvaawo mu nsi ki obuti bwe tusoka ng'oyinza okufuna olukulu n'oluteeka mu nsonda n'olumalako omwaka ng'osokooleza okwo mu yunivasite zaffe ze tulina mu Uganda tetusobola kukola buti busokoola mannyo nga tumaze okulya ennyama ne bwebuba tebufaanana bwe China naye nga buti tulima kalitunsi tulina ebibira tubitemu ebimazeewo akati njagala otunule akati ka kalitunsi kati bakajja wano ewaffe ne bakatwala e China oba bakajja e China ekkolero ne lusasula omusolo ne bakateeka ku mmeeri ne bakajjako omusolo Entebbe ne bakajjako omusolo wano mu Uganda ne katuuka ku muntu wa wansi ekibanja ayagala bwa kansala bamulonde n'omugamba babawa ssente mmeka nti situmanyi babagaba oba tebagaba bagaba alawe kakati ekikutunza ekibanja ekyo abo tebasaana kuddayo okulonda tubeere ne paliamenti ng'erimu abantu abasajja abakulu myaka 5 ng'erimu abantu aga abalala bagende balime Uganda ekusobera tosobola gigatta n'ogisobola era kati nze sikyewuunya minisita okubanga yabbye ssente nze sikyewuunya nga nkati omanyi lwaki sikyewuunya omwana bamuyigiriza sabjekiti y'obubbi nga ya Uganda ebibuuzo bya P7 bwe bituuka headmaster n'ayita abazadde mugitubbe ebibuuzo kisobola okubonedde kati omuzadde akimanyi tugenda kubba ne headmaster akimanyi tugenda kubba n'omwana akimanyi bagenda kutubbira enkya agenda kuba minisita nekituukako olevo ne bagaa kyetwakola luli kyetugenda okuddamu kyate kiki abuuza ki tugenda kubba headmaster n'ayita banne ne bateesa bwe banabba era ddiiru neeyitamu era ne babba ne tuuka ku 6 nti akaffe ke kali wanga bwe twakola luli ne babba ku 6 ne ku yunivasite babba master mwikupe kaka oyo yagenda ekyokuba dokita alongose omuntu bamwerabiremu ekiso agendi yarabbi mulwadde mwerabiddemu akambe betulina yoyo akukuba empiso n'etana nze limu bankuba empiso n'etana nzadde omusujja naye mba ndiyo ne mukwano gwange muwarabu ne mugamba nti wanyina ekizibu empiso banginkubye naye nga wabadde mu ddwaliro nti ye eriyo omusawo asobola okukuba omuntu empiso n'etana very wonderful yaba yasomera wa yasala kujjako bbalawo ya busawo tekisoboka tamanyi we bakuba mpiso tamanyi saizi ya mpiso gyena akukuba yante alaba nga kyewuunyisa naye wana ewaffe abaana bonna obubina bwonna buliko empiso ezaata nennene era ne bwe zitana tebeewuunya be basomesa baffe abajja bagulirirwa n'atandika okusabula empiso nga bw'ayagala kakati eyo bagenda omutuma eddagala agenda alino ne China ayinza tuleeta eddagala
nina mukwano gwange ali Sweden nabadde mulwadde omusujja nangamba nti seeka kiki omusujja nawulidde nikuguluma nti ye nangamba mbadde nkusaba ogende wa maama akuwe ku Panado oweene ewaffe si yewe wammwe empeka ebbiri zijja kumala muwane Panado zigula mmeka oteekayo 10 ne bakuwa Panado mmeka naye eri waliyo Panado nga emu egula 10,000 minisita asobola okuva wano bulinga buwunga bulijjo mbagamba Haji Kaggwa alina namba emu kitundu ne Sankara ne Chachu kakati minisita bamutuma eddagala atuuke wa Haji Kaggwa namugaa lino namba emu erisirisebola lyabe Dubai gwokakasa bannayuganda basobola okugula eddagala emu ne Dubai naffe namba emu okay enemu kitundu erisirisebola lye Nigeria balina mafuta Sankara oyo nsibiraako eddazi tani bweziti ate Chachu gwensinza okunona wano leeta Chachu tugende enjawulo seremeka naye kati mbuuza singa bakugambye nti genda okakule kakenda nonaga nti entunda ka 10 ogulaki amagezi tulina 10 n'olulaba wenjawulo kano ogenda kukanywera emyezi 3 nga tonnawona kali ogenda kukanywa ekyokola emirimu kyo ekyo sijja kikomentingako omusajja omukulu mu kifo kyokugenda mu ddwaliro omusanga alebera n'emumbwa ziri mu mpale olwokuba bamusomedde lisiti nti emumbwa eriko endwadde 7 abadde agenda mu ddwaliro n'asanga omukazi atunda emumbwa batera kutula ku ddwaliro omusanga ajjuzza akaveera 5,000 ku buveera bwa mumbwa eno yakumenya eno osiiga ku lubuto emumbwa okisiiga ku lubuto etereza omwana ali munda omukazi omusujja gumutta ero mumbwa eno baŋŋambye nti bagiyita simanyani batuuma amannya agatiisa era ngende mbasaasira wano seeka ave Kampala n'agaaka ngende mbasiruba emityana n'asooka asimbula aya agenda okumaliriza nga kandi eddagala liri bweru wali naye ndeese masavu ga mpologoma bw'owulira empologoma nga kisolo kitya nnyo wano mwagagula gonna ne mugamola seeka swaibu ekyagera bakati abanga baaguza amasavu obusiraamu tuli empologoma nti ate twagalidde dda munoonya mu maanyi ga kisajja ekikufuula empologomya mu maka ago kiki lwaki akalobera empologoma ayinju yiyo lwaki ofuuka empologoma astagfuru Allah agambye wa absiru gwe batunuulire fasawfa yubsirun bajja kulaba kyobagamba tekwali kuzanya subhana rabbika erinnya lya Allah litukuzibwe tulijjeko buli kika kya nziro etasaana kulissaako rabbi oyo Allah al-izzati nanyini ki kitiibwa man kana yuridu al-izza fa inna al-izzata lillahi jami'an ya Allah nanyini bitiibwa yagabe ebitiibwa Allahu akbar Allah yagabe ebitiibwa ddala yalonda oyo gwe gwotayagala n'alekawo gw'oyagala wallahi alazim Sonko waali wano ddala mu butuufu singa Sonko yali muzannyi wa kapiira okugulu kwa Sonko kuteeka kapiira tekayulika naye ya rabbi bw'omuteeka mu kisaawe akuba eno ng'eggoolo eri rabbi l-izza ebyakimuwa si kiki bitiibwa n'akuwa ekitiibwa ne baga nti oyo ye muyimbi wa Uganda ow'eŋŋoma eŋŋanda ow'amataali ow'enzungu ow'akadongo kamu n'agaba ekitiibwa gwe n'akuwa ekitiibwa kyabwa imaamu n'ogaa nayenze ekyo badde sikyagala singa ebitiibwa bibeera ku layini nga self service ne bajja nga bagaba ekyokuyimba ekyaki ekya imaamu tebula wakitwala ng'ekitiibwa ebadde emmere ng'emmere ekitiibwa kiyita imaamu bwa imaamu ogenda kukulembera abantu bayola ebitiibwa ebisigadde ne bagamba nakino mukitwala ani akyagala abantu bonna bwa imaamu batebabwagala
babyagala Allah bajjanga abasaaga bayita lugonda majja Allah wayo ndowooza bamma bakyagala kuba omuntu okumujja kuba imaamu ennaku zino rabbil izza oyagala kitiibwa olina kisabaani kulillahumma abantu bagambe nti Allah ye malika almulki yani yayina obufuzi oyagala bufuzi malika almulki tuuti mulka Allah awa obufuzi gwayagala watanzi'u almulka yagala ogenderera amaloboozi abiri annazu kitegeeza okukandula wanazaati nazu kitegeeza kukandula amakulu nti omuntu okumuwa ekitiibwa kyangu naye okukimujjako mukandulako muki tolowooza nti byangu bwolaba omusajja alemedde ku ntebe setumwagala tugwesebo omwakimpa wallahi sivaako ani gwe bali bawadde ekitiibwa n'agamba nti ŋŋende bentyo era agenda akiise bakalabula mukalabule aya bwegambye tanzi'u almulka mimman ekitiibwa kukikujjako kukusikambulako busika ne bwe baba gwa imamu ante kyambotonde mwina kunsikambula busikambuzi Mungu agaye nti okukikujjako kukusikambula kati munsike oba si ekyo mala kufa waliwo amiri bamugamba mu Uganda nti amiri walivudde kuba amiri okusema butiraga nti wallahi sisobola kubuvaako simu mwanonda obuyinza bujjanga obusaaga mumpa akalulu banaye mukampe nja kubakolera kasito amaloka tuukamu kufana kuwona Allah bwatyo byekikola Ibn Isa yagamba nti entebe ekola ki wezali akombye enkonkombe na lulimi ewooma etya ekiri kyaga ekiwooma omwana omanye ebbeere wayoka ku bbeere waliyonka naye genda okaawe katabani kange ate ate bwegiweza era awo nti sinnagiweza omuntu asobola okugamba nti nnyina abiri naye ng'ennyama eraga nkaaga gwokati ngati ate envi zino za kika buli kimu akirinako ansi kingulabika ng'omukulu nti ntunula mbi ekifo kikuleetera okulimba buli kintu n'otema emyaka omukazi ayinza bali ku TV abanoonya okuba bambi ayagala omusajja ate abasajja tebagala abakazi ba myaka mingi nakugaa nyina 22 ayayayay ogenda okumulaba ng'alina ana ko kakula mangu oli experience bwubanga ogenda okukwasuka bikula kakokola kulaba kaliko ennamba ngoga nti maama haji yatugaa kakokola katakafuuka beekati nga nkuta experience fiiga mu bannaffe Allah agambye nti Allah rabbil izza yenanyini bitiibwa ayagala ebitiibwa alina bisaba Allah ayetukuzibwe amma yasifun tumujjeko ebyo bye bagenda bamuteebekako nga beeyita abamusuuta naye nga bakyafuwaza linnya lye Allah agambye wasalamun ala almursalin emirembe gyaffe mugisabire nnyo abatume baffe wallahi baayita wazibu mubasabire emirembe musajja okuyimirira mu bulange n'agamba ssaabasajja tya Allah n'agamba mayiga nti tya Allah olubiri mu lugjeego tuteekewo emizikiti abasajja abo mubasabire nnyo salaamu ala almursalin musabire kyeva tugamba nuhu alayhi salaam n'abalala bwe bati walhamdulillahi rabbil alamin okwebaza twebazenga Allah oyo nannyini ki bitonde sura tugimazeeko tusaba Allah nsubize tukoleddemu atusonyiwe twatuli batonde ate nange okwekangabiriza mbannyonnyole Allah ki kyagamba wallahi kugezaako butuki nkakasa nti byennyinnyonnyola at least bwenfunamu 40% nawe nofunamu 20% tuba tutambudde osinga atalinaawo ka percentage konna subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika